Rukwanga yokuwelele yibadde yomunyesa ndadala mbyali kitwetolodde wano mukono central division yali kitwetolodde ngandu saga village kisazeewo okuteekawo enkola tugenda kuteekawo abakuumi kubanga abantu abazze emisango bajja buzimu no neba staginga ku mabaala mabaala neifo esanyukirwamu ne bavaawo ne bajja ne batugomya abantu ekirobodeka bugenzi tusazeewo okukozesa akakiiko kaffe ak'ebyokwerinda teeka abantu ku mabaala okwo babeere nga batunuulira abantu abatali bawano tujja kukolagana n'abamabaala abo nabo batuyambeko okutulaga nti omuntu ono tumwetengedde siwano omuntu yenna gwe banaababeetengedde bagenda kumukwata bamukwasa poliisi ekintu kino kikoze abamabaala esookera ku kyamabaala abamabaala tuyambabo kubanga abantu bebabanywesa bebabaddayo bababba kati bw'atasobola kukiraba bubi bwe tuba nga tutaddewo security ekuuma abantu baabwe ekyokubiri abantu abo babulabe ne mabaala bagenda ne bakoleramu obulabe bagenda ne bakola obulabe mabaala omu mwenyininyini kati bwe tuba tutaddewo security nabo benyininyini abamabaala batusaba tubayambeko oluusi embeera egize eki embeera egaana ekyokubiri abantu bano tugenda abakuuma tugenda kubawa busaale tugenda kubawa bintu obeera bagenda kukozesa bwongo omuntu bwe bamusanga nga bamusobola bamukwasa ne bamukwasa poliisi baba bamwekengedde ennyo baba bayitewo poliisi naffe bennyini tujja kubaawo kuba bagenda kukozesa amasimu okubeera nga bakola omulimu ogwo okutuukirira obulungi naye tebagenda kweraga nnyo bantu wabula tujjamu oyo muyekka omuntu tetwekengedde katuufu tulowooza nti poliisi gye tukozesa entendeke bulungi erina obukugu fetwekengera bwekengeze muntu naye okutunuulira omuntu we batalina musango gujja kuba mulimu gwaki gwa poliisi kuba waliwo omuntu gwosobola okwekengera naye bwomubuuza n'akulaga ebimukwatako buki bulungi omuleka n'agenda n'akubira ne gy'abadde agenda naye aliwo omuntu nga atamatama tamanyi gy'agenda tamanyi gy'ava oyo tuba tumukwasa poliisi ebisigadde kutulowooza poliisi erina obukugu obumala okutunuulira omuntu oyo naye bwe batalina omusango ogw'okwanukula oba talina naye muta n'agira ki n'agenda abantu abo tugenda kwogera nabo bulungi tubeera tuba tukwogera nabo batukolera omulimu gwa muyo gwa ggwanga tetugenda kusolooza ssente mu bantu.